Sana galero galaga muganda afe ba mutide musefa usentebe muganda afe ba mutide musefa usentebe oda za Muhoozi Kainerugaba na yate chanaku nyo batu gandye nti omukulu yala giddo gendo okumuku ba masasa okumuta nga basose mukolako bya swaka batenga musajja nga basajja banebe babimukolako. So, nga maulira agaliwo si birungi yadde n'akatono baganda bange ne bannyinaze naye nga abasajja basse muganda affe bwe namujjukira bulungi nti emyezi weeks ziringa satu eziyise emabega alwebazinda ebbaala ya Gladiator Paradise awe masanafu Kavuma we yali akola nga kanyama banga gye emirimu gye gyakola waba tali mu struggle emirimu gye gyabadde akola nakubeera kanyama olunaku lwe lumu lwe bawamba Dr. Hebwa Rogers abamubuuza gye ndi ne bavuga ne bagenda ku Gladiator Paradise ne bakwata Kavuma. Kavuma mwenna mujjukira bulungi ndi nabagamba basoka mukuba masasa abiri mukuguru kwa ddyo atebanna mukwata asoka mukuba masasa abiri mukuguru kwa ddyo atebanna mukwata ne bamuwamba okuva ku olutumadde tetuddanga mufuna mayitire ga muganda waffe Kavuma paka ndoza etundu lya leero oba zibadde nga saa mwenda lwenfunya amawulire engamba sigenda soka gata kasoke tubuulirize kasoke tweyongera okunoonyerezaako wabula asimu jinsi mbiyo kufuna dakika kakumi na sato emabega eraga nti muganda waffe bamuse oda za Muhoozi ate nga basose mukolako bya mbiyoni ebikolo bya swakaba era nga bamutidde musefa usentebe oda za Muhoozi Muhoozi alagidde bate muganda waffe naye nga bannange kimala Ekimala basajja mmwe kimala bannanga amaziga ge mutukaabizza gamala emiranga ebiwoobe n'okwaziirana bimutadde mu mpya z'abakitaffe basajja mmwe bimala byonna mubitukoze muganda agamba gw'osimye amala tosoggola ne byonna mubitukoze musimye musoggodde mutusse mutuwambye mutusibye mututulugunyizza mutubbye buli ekibi ekikolebwa ku nsi basajja mmwe mu kitukoze naye ekyamazima muwuliranga temukkuta apetaiti yammwe ey'okututigumbula apetaiti yammwe ey'okututulugunya apetaiti yammwe ey'okutuwamba mugenda kugisalako ddi basajja mmwe kimala Muhoozi Kainerugaba ne kitaawo ekimala muli dawa mwe okubanga ku nsi kuno muli bulwa ne munywero otuzinga atene mugenda mugiyena after life oluvannyuma lw'okufa temuyina yo kifo wa Katonda nga ne ku nsi temuyina yo kifo byonna tubirwa wadde basajja mmwe eggwanga muli bye muli kaliza mutunze ebintu by'eggwanga byonna sente zonna basajja mmwe ziri mu mikono gyammwe muwulira mmwe sente tezibamala n'obulamu bwagala oyagala kuganza mukazi wa semaka gwomupaka soganze mukazi wa semaka tokomye ku ekyo wegadangera ne muwala we wegadanze ne mukazi wa semaka naye ate ne muwala we wegadanze naye basajja mmwe mwagala ki muli muwulira ki kye mwagala Muhoozi n'abasajja bo Museveni ne gutabani gwo muwulira mwagala ki byonna tubiba wadde n'otuka okuwamba omwana w'omuntu tokomye ku ekyo n'omugattako gw'okumulya ebisiyaga ate n'omala n'oduumira bamutte n'okumutta mmwe mwagala ki basajja mmwe omwana mwamuwamba ne bamulya ebisiyaga abasirikale bo
Gwewe nino unakuluwa lero, no dumia. Omwana mamukuba masasi, mamuchewo. Chiche tutaba wade. Chitao geno mubuse. Baba tunuri ya kubifana njivye vikade. Olu wose chitange ya jai nakachi. Uganda ebose. Uganda ebagade. Uganda ebagaga waza. Na emwe muritani, mkusa sude mubu chaiba saja mwe. Mwajemu ninakachi. Museveni wajo inakachi na yesati yonga yalie kunjuse. Nganenga tu yalie gudoro beki. Na Uganda kugaga waza. Kwe Muhoozi. Chitawe yalianga mwogo kutari mazi. Muri kuburu bandi kakati muri ya. Siru wakuba muri wakosi nyo. Neru wakuba mubye nyo. Ateru wakuba tuba sirigiri denyo. Banangi. Echo techimara chetuba wadeko. Echo techimara chetuba wadeko basajja mwe. Mamuri langa chetuba wadeta chitimara. No ula mugenda putuwala. Okumanya muri basiru nyo. Temukola basajja mwe. Temukola. Basajja mwe temukola. Sente musijja misoro jaffe. Naye ate ffe abayiwa musoro mutuddako mututta. Abayiwa musoro mutuzeeko mututta mututtanga munyera. Tomuntu atambula ayamba dengato ey'omusoso wasanga munyera alinnya ninnyi. Tekisangasanga muna buzibu okujirinnya. Naye ng'ate mwerabidde ekintu kimu basajja mmwe ffe abantu be muli mukutigumbula. Ffe abantu be muli mukutta ffe tubawa omusoro era y'ensonga lwaki muli bagagga. Omuntu wawa ya galo kunywa mata na inga ata alikunta ya gala jiri ya nyama ya gala jisa nyao na inga ata mata gamu omira nyata inga inana alusa. Muhoozi keno uze chitawo. Chitawo ya jai nakachi. Chitawo ya jai nakachi. Mwa jamuli nakachi. Tuba gaga waza. Banangele tuwalifu deyo nyo. Oba mupe misoro. Oba mukola bichi. Na ya atene mtu lekele chilabe chomu wendo nga buyibulamu. Obulamu wafi mubu sanyite munyo zala. Nkugandire ero lwenfunye information ngeva ontebe simanya waliyo ki safe house oyo Muhoozi yaragidde bakube Kavuma jamshidi amasasi bamutte wakiri kati mutu wo mulambo tugende tuzike obasse ekyo mwa mutu manga mulamu omulambo mugenda kulya muli basezi mwatu Kavuma jamshidi nga mulamu kubanjiza Kavuma jamshidi enchawe ziwere nakwa abiri uchanga mumuwamba mwa mutu makati mutu wa mulambo tugende tuzike muli basezi nti omulambo mugenda kugulia mutu wa muganda wafe wakili tugende tumuzike Muhoozi tuwe muganda wafe wakili tugende tumuzike omusajja omusiramu kale tugende tumuzike munkola ey'ekisiramu nenge chimala chimala basajja mwe Obulamu bwammwe bwemuvaliwe nga mwekka bwokka. Muhoozi ne bw'olwala mu bulwazi ssennyiga. Baita ba specialist, ba doctors abamanyi abali ku international level bakujjanjabi.